Sumayiyah Muwonge tusobola okulaba nnyabo. Kale nnyabo. Twagala okumanya Sumayiyah Muwonge yaani, yatandikira wa, okuva ndoza kusoma kwa okwa primary. Tusobola okumanya ebikwatako. Sumayiyah Muwonge nnyabo. Mwana muzaalwa ye Masaka, yazaalibwa omwami n'omukyala Kalifani ezaitwa Muwonge e Masaka, mwali waffe gye bazaala. Sumayiyah Muwonge nasale ye yagisomera Masaka Kizungu, ekijabo emu abamanyi bamanyi obulungi. Naye nga primary nenzija e Kampala nakikuba bulo wewaawo Kampala omuntu okwogenda mu kitundu ekipya musooka kunoonya amasomero g'ogenda kuddamu. Yes. So nasomerako ko ku Kimaanya. Kimaanya primary. Kimaanya primary. Nensomerako ne ku Hill Road. Hill Road Kimaanya bulungi. Nensomerako ne ku Hill Road. Kati then P3 nenzija ku Nakivubo Blue. Nakivubo Blue wano makati mu Kampala. Nakivubo Blue mu Kampala wakati. Ebiseera ebyo we nasomera ku Nakivubo Blue. Nasooka nembeera nga tubeera kafe wansi wa opposite kye bayita nga White Nile, agali amaka g'abasambi b'omupiira oba ekibiina ekya KCCA. Era ebiseera ebyo natanyuka nnyo nga ndi mwana muto naye nga nze mbasavinga obutunda abaabaawo mu kitundu. Abo abasambi b'omupiira nga bajjawa Hajati, obayitawo Hajati. Hajati ono mwana aliwo azin P3 naye already nali ntandisa okukola. Mama wange yali mukyala nga kakalukanye nnyo, being that my dad died when I was very young. So when I was in P3 nga tulina kusooka kukola ke ebintu ebimu ewaka tulyoke tugende ku ssomero. So omulimu ogwo gw'okutwaliranga abantu abavudde mu training bagiranga mu bus oba kosta nga ya red nga babeera smart, era KCPA ye ttiimu yange wano mu Uganda. Kyava ogiwagira kuba express not KCPA. Kyava ne kwejiwagira kuba gwa basavinga nga ebyokunywa. Omanyi waliwo ekintu kye bayita bond. Wali omuntu wobeera naye mutandika okubondinga. So nze tata wange yali wa express. Yeah. Era nakula ebbanga tunaogenda namulabako kwasa namulabira bbanga ddene. Naye ebbanga tunaogenda namulabako namulabanga baleeta ebikopo ewaka e Masaka nga bagamba express. Katatera bwenzija e Kampala nga nze nnyina okubatwaliranga obutunda nga bavudde mu training. Oba nabo bwe bavanga mu training nga bapaakinga nga bajja ku dduuka lya Hajati nga bafuna ekyokunywa. So kyansanyusa nnyo ne mpulira ddala nga express yo embugaanye mu mutima. Mpaka na kati ni mwagi wa express. Tekyakutawanyamu ng'oli mu P3 olandisa okukwata kasente n'ofuna ebirowoozo ebiva mu ssomero dde mu kunoonya ssente ezo. Ng'omwana w'ekato yenna kubanga awo nabeerawo P3. Naye era mu period y'emu okulamu tegwali bwangu nnyo. Twalina okukyusa ate location tuveewaawo nga ssente zigaanye tetusobola kubeerawo. Ne tugenda ate katwe mu Kiganda mu P3 era kati katwe mu Kiganda era ng'obulamu nabwo bwakutetenkanya nnyo kubanga natundanga amanda mu kibanda ky'amanda. Twalinanga ennyaanya, omudaala gw'ennyaanya twatambuzanga amata ku Hollywood ng'otwalayo nga twetikka emmeeza yali nnene nnyo. Siraba ennaku zino baana babyetika naye ffe nga tujja etika okuva ekatwe mu Kiganda mpaka ku Hollywood. Naye na sista wange ebyembi bambi yatuva ku maaso naye nga bambi tubikola babiri kuba yaliko mu P5 nasingako obukulu but she was weak. Bamuyita Sara, bali bamuyita Sara. She was weak kati nze nga kabode omuto nga gwe kabode ku mukulu nga nze kabode nga ebyo ebintu byonna nze mbikola ki gobi simusingako byetika. So ekyokubanga ssente zampugula ssente nazira omanyi twabaana ebiseera ebisinga ate abakuze okukola obeera ssente ozimanyidde kati tosendebwa sendebwa mangu na kulindwa lindwa kuba omanyi ssente weziva osobola okuzeekolera. Kubanze nzijukira natundako ku budomola buno obwa buto. Butya buto budomola no buno bwemujjamu buto
kati ngotuna mtajiri kanzezo yes kati inze nsobola kigeraganya kuba kuba nange benda binakuzino abalondo okuchuka ne kati petwalo nanga budomula bwa buto kuba ne tumanya mama guli asika amanda azife wofe nga tusika kubanga okugenda te kuna chivo blue walino okumekinga sure nti ewaka osose okukola emirimu okusika chapati okanda sunduso okuzisiba n'olwo okuduka speed okugenda kusomera okugenda kusomera naye ate olweggulo nga tugezaako kubanga twalina ate okusuubula emigaati ku ntake I remember it was itake eri awo najjanankumbi by that time it was najjanankumbi kati nga tugenda ate ne tujjayo emigaati nga musuubula nga tusuubula emigaati egyo tugitwale ku Hollywood ekiro n'amata muteka wabazze Hollywood bagule abadde waka nga bagula agula ko kumata na agula ko kumugati na twalira abana be abana be waka naye kati moyo process eno tutambula tudeno tudeno waina ngo okunonya ayo budomola obudomola obwo twabutunda nga mukatale kechibuye kati kyembuza amwa okubudomola nga musanga babuje mbuto babusudde obumu babusulanga obumu ng'ogenda n'obuuza n'obuuza maama muje baleko waliwo okudomola bw'omutaagala obwavudde mu buto kati fe wetwaddanga ewaka nga tubukuba bulungi nyonyonyo n'ekyoko nga tubutwala mu katale ekibuye nga babutusuubulako kuba mu katale ekibuye mumange yafaani mu P5 kati mumange wafaanani mu P5 mu kiseera ekyo nalina okubeera nga mbalansinga wawembeera muganda wange yali tasaba tuleka ate katwere P5 tuli bato muganda wange munene amwonge nanzi ate nantwala ku Lubaga Road nantwala ku Lubaga Road kati nga bw'omanyi nti omwana oba kagambe bambi nayagalanga nnyo kyamusomonzanga nnyo nga buli kaseera mbeera ndagala kuddayo katwere nga ate tewali muntu nga waliyo sista wafe omukulukulumu nga gwonyumira okuddayo yes nga mmanyi I can survive naye ng'obeera awewulungudde bagamba Sumayiyah yaliwa naye nga ntambula okuva ku Lubaga Road paka ekatwe ku bigere nentuuka ekatwe ewa maama gye yali yatuzimbira ennyumba nembeerawo nendabako ku baganda bange nenzirayo so awo nava bwenamala primary yange neŋŋenda mu ssomero baliyita Light High School Seguku ndinamukatono nkusalemu ekirimi nga kyali mu primary by then mwasasulanga ya sente mmeka ebisale by'essomero ebisale nsobola okugamba nti mu kiseera ekyo ekirungi nti wano kuna kibobulu nasomerawo ndowooza oba omwaka gumu ne bagikyusa okudda mu UPA nebakyusa luli yali ya bwananyini luli mwalimu abayindi bangi ng'osoma n'abayindi osomera nsikira waliwo bona bamuyita Patel nga tagamba byakulya bye nga muyindi naye nga buli omu agamba omwana mukono naye ate ekyasinga okutwewuunyisa nga nabyo bibeera bikaawa kamulali nga mulimu kamulali mungi naye nagezangako nnyo simanyi bwe nakikola ng'omwana naye waliwo olumu instant eyantukako kuba nze nalwawo okufuna yunifoomu because amugana alimba mungi alimba yambako mama naye ndowoozanga ne maama ate ebintu ebimu alina okukola ki alina okubaako byatetenkanya n'akufunira nayambala abatanzijjukira kunakiro blue nayambalanga akasati nga kakacungwa green owakacunga n'akasikati nga kalimu obugonya omanyi ebiseera ebyo fate wano ekatwe mu katale waabeerangawo engoye ng'olugoye olufuna ku nusu bisatu ebya Uganda ekatwe simanyi walala kubanga fe twazigulanga olina mu katale k'olwomukaaga kati wonawonawona sente zembeera nkuŋŋanyiza zetukoze mu kutunda butunda biki biki ng'ogamba maama nti naleeta bagendako mu katale eyo akagoye akaki akalungi so nakusomeranga mu yunifoomu eyo eyali eyange nagirwamu nnyo neeba naye ekyanyiza abasomesa bange nsukira Mr. Ronald yaliwo first chapter 3 waliwo ne HM bamuyita Mr. Kivumbi nga buli kaseera nze first of all nga ntuuka late naye ate muganda wange oli yali mu P5 ye yatuuka oba ate ye yandekanga wanfuzengereza gye nali walinga onoonya sente nga kunoonya sente ogenda kusomera nga ye tebamusoomooza nnyo naye nze nga ntuuka late nga nsobola okusobola
tukao omusomesa n'antunuulira n'antunuulira bw'ati n'anyiiga naye ne mmala nenkola ki nga talina kyekikolera so kati essomero eryo baaliza mu UPE essomero eryo bwe baalikuula wali ndowooza twali tusasula emitwalo nga 10 na ebimu tabitegeeranga bulungi naye bwe baaliteeka mu UPE twali tusasula emitwalo 7 kakati olwo nze eyali ava ekato mu Kiganda okugenda kuna ekifo bulunga tuli watini twawera aha somero bali fudde erya UPE banange twawera nga tutambulira mu kirindi ne musalaka abayindi abali bali juddemu abayindi bonna ne bava mu ndoza bo bali balina kubanga basasula sente nyingi nga tuli bangi watu ayambalanga kablunga kaliko bukola naye era ngaomayira ono mayi nti omwana wanakivo blu nga tugenda bangi omusomero era nakivo blu kijjukira nti waliwo ne nakivo settlement eyali yambala green pinafom kati mu period eyo kuba nti twabeeranga bangi naye na mikwano gyange awo ekatwe nga ogenda okulaba ng'ebintu bigenda byanguwa olumu manyi nze nagamba bantu nti fe abantu abatukulidde mu ghetto kyetulina bwe bumu okukolaganira awamu nti omunno ne bakusanga ng'ositudde akadomola nga tunaba kugenda ku ssomero ayagala akuyambeko so ne tubeerawo mbadde nkugamba nti fe ekyenjawulo kyetulina mu ghetto kikuba kukwataganyiza wamu luli Sumayiyah yakeeranga n'obeera nga olina by'olina okusooka okumaliriza munno bw'akusanga musomera ku ssomero erimu oluusi ne mu klasi emu alaba engeri gye bakukisaamu asooka n'akuyambako n'omaliriza okuba okusitula kadomola ne musooka mwena ne mukima amazzi ne mukikolera wamu so ekyo mu bulamu bwange kinyambye nnyo nnyo okuba nti nsobola okukwatagana nabwe natuwombeera zonna era nsobola abanakampala amagamba nti Sumayiyah yange nze nga muzaŋŋanda kubanga nina obukugu mu mbeera zange ate ne profession yange nasomeya yamawulire nti nsobola okutuukirira buli muntu so tekigenda kutuyamba kugamba nti katugende nono olw'okuba kino naye nga tagenda kubanga z'okutuuka mu mafuta kubanga omuntu tosobola kukola wekka ne bw'obeera w'amaanyi otatosobola kukola wekka so bwe nabeera mu ekatwe ngenda mu second grade so natuuka time nga mbeera ku lubaga road naye katwe nga mukuyanadde naye wali okusoleramu nali nkyali ndowoozera mu piri bwawe wati muganda wange omugenzi mulinda muwonge bango ba fees ali musajja muzetenkanya ate nga mukoze nampa check ate bambi ate naye yatumanyiza nnyo okukola ndowooza ne ssente nga tukyali bato so yampa first of all yatuwanga ssente nga tubeere katwe n'agamba okay zino muziwe maama oba emitwalo ebiri jakuba yambako waka weste weste kati muganda wange yampa cheke nga mangobye jjukira ntuuka leeti ku ssomero okusomozebwa kungi okusomozebwa kungi abaana bali mu ghetto kwe bayitamu kati ntuuka ku ssomero banfulumya class nga kizibu ki fees tonasasula nga sinasasula nsooka nenetololera ku bizimbe byaffe ebyanakiko bulu ebyo ezembaawo ezo nga nyiiga nga nkaaba nga nkaaba ninga naye kantambule paka wa ku CPF nzijukira by that time nentambula nenatuuka ku CPF nga nange nampa check nangamba dayowa kusomero batwalire cheke kusanga kubudde bwe cheke waliwo gimanyi anti nali kugimanyi nawulira busungu nenga kati lwakyampadde ekipapula kinkolere kize sente mba ntuuka ku geti bwenti nenkayuza golowooza akuwadde ekipapula kumalamu maanyi ampadde ekipapula bangobye kubajjukira kuva wiiki namba balinga bangoba okitegeere kati ate ajjukira ndowooza tewaali masimu oba newaka yali nga teriiwo sibitegeera bulungi nga tulina kutambula okutuuka muganda wange gyali nga nina okugendanga ku CBS bulibango byenyongera kati weyampa akupapula nakayuza buyuza mupiseri nno nagamba kati babampadde akupapula nti abasajja mbagambe nti amugambe nti kana akupapula kyebampadde nenkayuza nenyingira mu geeti nayingira mu geeti ningenda mu class natuuka mu class kyanambuuza aha fees defaulter amaze okusasula ne mugamba enva mu office owa Mr. Chivumbi I guess by that time okay tuwe nempitirawo awo
kakati ne waite banga ne baddamu ne bangoba nzira yo angamba na kuwa check ke wajuwayo ngamba baba bere nalinga manyo kuogera nga satula nyo bigambo nga njogera naye nagamba kale katugende so nataka moto kame tugenda yo zina bale kaba yingide morphis nga ngamba agenda mchi mu class so bwe twaba kwenye kwa primary nasomede ku nashiko blue mubulamu bwange bwonna bwonna bwa primary bwanjigiriza okubeera omwana mukozi era abazadde banambagamba nti omwana tomulinda kukula olowooze nti nno agenda kufuuka omukozi omwana mujeno wansi nga mukozi nga mukakalukanyi ate nga teyeganya mulimu gwonna nga teyeganya mulimu gwonna nze kugambye mu P3 kwe abaana abeekato nze time waliwo we yatuuka nga wachi yogeno kunonera ebintu mukatale ekatwe bobera mukatwe kigando tuke ekatwe mukatale waliwo akatemerero kuba olina okuyita kukole uduwalako naye wakiringa ngenda olabenga ofunayo at least ekikumi nabenga nfunayo nkuletera ebintu byo ompeeyo ekikumi kyenatwala kusoma kofe mama waffe yatugambanga natugamba yamuyitanga mulindwa nagamba mulindwa abanga atuwadde fees temusuubira nti agenda tuwa emmere temusuubira nti agenda bawanga ebyokutwala ku ssomero kati mulina okuba nga mukole buli ekisoboka okula nga musobola okubeerawo so mu mbeera ng'eyo twakitegeera netutegeera embeera mwe tuli netutegeera obuyambi obutuweebwa naye twasoomoozebwa ng'abaana okutandika okukola omwana nga muto era asoomoozebwa gyoyitaayita abo boyina byotambuza abasajja bulwa okulaba ng'omwana omukulu kati nze nalina omubiri munene abasajja bakulaba ng'omwana omukulu batandika okuyitaayita okusiiya yuno ate nawo okizuula luvannyuma nga nkuze ne ngamba no ensonga lwaki tuli bwe tuti mu ghetto nti waliyo embeera bweziti nti abamu babeera tebalina byakola omuvubuka abeerawo okuva ku makya paka lwaggulu ala bamuyitako gwakola ki gwayita olumu abaana babakwata they rape them ne babarepinga nga bayita mu bukorido omu amuyisa amugambye leeta mukulekejji amusisa amuyingiza mu nyumba ye so okusoomoozebwa okwo kungi nnyo era bannakampala nze mbagamba nti kyekiseera kyekiseera tubeeko bye tukyusa Sumaya Muwonge tewali mbeera gye ziyise tewali mbeera gye zirabye ku myaka gyonna buli mutendera gw'omusema ogw'obulamu bwange nze saasomera saasomerako bunaayira okitegeera nasomera wano waffe manyi education system yaffe obuzibu obukola ki obugirimu nawo we tulina okutandikira embeera za ghetto zitegedde embeera za ghetto zonzimanyi nnyo nnyo ate nga ghetto zisinga mu Kampala kijja kubanga naye ensonga lwaki nti tewannaba kuvaayo muntu alina kubikulirwa mu ghetto yewasinga talent mu ghetto yewasinga abaana bakozi mu ghetto yewasinga abaana abayiiya nze nali lumu ku TV ne ngamba if we are promoting bubu build Uganda by Uganda why don't we decide nitugamba banaye abaana beekatwe bayiya kino buli muntu yenna amanye nti obutanda oba ntebe oba ngaabo bakola e Kenya lwansifa abajjokuba bakisooso kikola naye Kenya gyekiri nga gwe oyagala ogula amakeesi ogenda nakawa ag'abaana okudda ku ssomero bwe tuba twagala ebintu ebyokwewunda tulina banaffe abanubi ennaggulu awasobola awunga ku poliisi nwayamuka ku poliisi waliwo n'ekibangirizi wasobola okubeerawo akamaketi nga n'omuntu avaawa ebweru amanya nti wano we batunda ebintu ebyokwewunda ebikoleddwa mu bupapula mu buveera n'ebiringa ebyo tusobole okuba nga tusitula ku bulamu bwaffe naye ebyo bwe bitakolebwe n'ebirowoozo bino ebirungi nga nze Sumaya Muwonge oyinza okugamba ekirowoozo kirungi naye nga ngenda kusigala nakyo nina mbeera ziteereddwa muki mu ntebe mukana nga yatutwala mu boarding light high school sekako naye essomero eryo ndyebaza nnyo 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 nnyini ddala kuba nze ndiyita school of wonders era ndaba bannange ennaku zino buli omu akostinga nakyabi kyenamukolera nga ndi kusomero kyenamukolera n'agamba really she's a mother really she's a mother olw'okuba nalina background ey'omu ghetto erinasingana n'abaana abamu nga bava mu families abagaga abamuki abamuki so to me it was very easy to give a hand to others so ekintu ekyo kinagenda nga kindimu n'okutuusa kati nti obulamu obulala bwe nsobola okugamba obwansoomooza ennyo was when I was at the university Islamic University in Uganda nti awo n'obeera mwana ng'okulidde ddala
ya ngotandise okusala okicyo yagala mbulamuubwo naye engeze nga bwe nkugambye nti nze muntu atatunulira muganda wange nti ampe buli kimu era nga kubanga naye omuntu by the way abantu tuleme kulowooza nti omuntu bw'agamba nti agenda vaayo akuyambe oba akuweerere oba akole ki tutuula butuuzi kasitani na mpeerera kani nindale te sente ampe sente za ampe bra pizi, ampe pizi ate umwana omuwala abeera n'obuntu bwayagala ayagala kulameka bayagala ki so natandika okubanga nkula naye nabaganda bange bakula mu butale obw'omubuulu kuba before nga ni mwana muto twagendanga era ekatwe nga tupeeka twe ne tugenda mu butale obw'omubuulu ne baganda bange tunda engoye kati ekyo olwedde kyandimu kati nga tugenda ne manya nti tugenda akutale k'omubuulo kaliwo kali bbanda ne ŋŋenda ebbanda ne nkolako half ne baganda bange ne bansasulayo ne bampayo oba 13 ne ninnya ne nyanguwa ne ŋŋenda ku IU kati bonna nga abanda bange mu class tebamanyanga wajyosooka naye nga bakimanyanga nti nzijalete era olumu saagendanga kubanga nali siina bwe nsobola kutambula mu bulamu obuvunanyizibwa obwamugana nge bwali bulungi alina abaana alina kikati nga bukasa tusobola mubeera ku bampesanisa transfer so bw'ataazikuwanga nga walina okubanga nawe osaze amagezi amalala kati nakeera ng'olumu neeva ewaka nenziruka nensanga bagana nge ne tugenda oba nakawa tugenda nakawa n'oyimba engoye ewasinga okunyanguyira wali mukajja kajjako nga tewanakajjawo era nakawa mukajjo wano wenyini ku park paka yawe paka mpya paka mpya enkadde waliwo akajja we bali batundira ngoya akajja kukakolera center abantu kakolera center abantu era nze twagenda nga nga tuyimba engoye nga bw'oyimba engoye nuvaamu nga banaye nebagana obala bagenda okoze ki okoze kati nga nva bubi awo ne ninnya emmotoka entwala ekibuli kyo bulawa ngambe kanyanguliranga n'ebitabo byange ne ŋŋenda kyensobola okugamba nti nafunamu okukosebwa kangambe oba mu byenjigiriza oba mu kuresi zange olumu nti osanga nandibadde nga mpafuminga bulungi nnyo okusinga bwe napafuminganga nze ŋŋamba abantu nti waliwo ekintu ekyatuukako nti nze muntu omu eyakola HSC nga nsomyemu only 2 terms terms bbiri zokka HSC yonna S5 S6 nakolamu nasomamu terms bbiri noyita bulungi nnyo nayita kubanga omwana waakugambye yasoma taamu bbiri ate nayita so ekyo kyabeera kirungi nnyo gye ndi bwe namaliriza okusoma kwange actually nze before kumaliriza era nakano nkawa abazadde nti omwana bwabanga asoma ekintu muleka practicing even before mugambe genda onoonye eddwaliro mwogenda otandika okuweereza amalwaliro mangi omwana bwabanga asoma nansi mugambe noonya omulimu noonya omulimu yes emirimu tegirabika tetukigaana naye ate tekigenda kutuyamba mwana kutuula waka anoonye kliniki yonna agambe am volunteering atandikirawo sigenda kusasulwa am volunteering kubanga okubeera ewaka tekiri kigenda mumuyamba atandike yetungize bulungi ettaawo lye aweereze abasawo by the time we bamutikkira bapa abaalina experience gy'ayinako okuyobusawo kati kyenkubuuza nti gwe ekirowoozo ky'okuyingira yunivasity osoma amawulire wakijja kukinga te wali nnyo byobusuubuzi otunda lwaki tewayingira bya busuubuzi era obwo neyanziza naye okuviira ddala ng'ali mwana muto mu masomero gona gemisemu mbadde nga ndi mu MDD ne secondary still MDD naye olwokuba nti nalina mukulu wange namulabirangako nnyo buli kimu kyakola the way he articulate the word the way he reads era nze ngamba abaana bakulira mu maka ag'enjawulo nti muyinza okubeera nga muli bantu nnyo ewaka but take a keen eye ku maama ali ewaka ku taata ali ewaka oyinza omuggyako kimu 2-3 bina nti namutunuliranga nnyo engeri gy'asoma muganda wange yakolanga paka ssaawa nga 8 okw'ekyoba 7 ngaali ku radio kupaawo nti fe mpuntandiko twalowooza nti oba sina kituufu naye nga ddasaawa 7 you know ne muzuukuka ne mukola ki
But not until we bali nga bakagula wo super uchocha niko kugena yoyo nga voicing a story not only mu second panga mu voicing a malogos yeah, super chocha niko kuvoicing a mauli endoza nga di mu S1 nga di mu S1 2001 kujukila bulu ni ndoza wewe kisele S1 S2 mgezi nga mungo ya pira kusidi ya so kuda kusupa kati nando wabambi ugezi wako kati nga kwa seza company wimu mitegeira kati kati shembambi ugeira wenti na hiu walingo limu toto suhula pitegeira batu tuwa la night voicing nga mauli ni nchiro kati already ugeira ku campus nali already in practicing zeko nga goa chumu sabo ta niko voicing ba ya chiku yingi za munga kukwala lwa nga jabu zina tugamba muje tugende na teka vana angaba na momotoka ni tugenda kusupa so we started voicing kati awenezuli ya nti dobozi yangu sanga risogolo kuvoicinga chino dobozi yangu risogolo kuvoicinga chino kati already wakugama nti kangende maulide itisoka yendo mzali kumulabi deko a profession that I loved gunabela anga kusomilonga mpandika wandika nyonyo kwa natani kwa kuwanga practicing na sobulo kuvoicinga maulia na mpile dozi yange nga atendi mwana mtu nindu uya ntuyo kulumi kwa nagenda ku campus na linyo ongeleza kwa bongeleza nesu mama ulile ni ngagala era chiliche mtu gambia ntinze sana unyamulimo banga Dennis kwa kubali mba kubanga nakola intern kwa super nzo internship anumba abantu wanji wanga manyo internship nenze nakola intern wa minungi ebili nakola internship mu radio nakola internship mu TV wasoke la msupa nakola ku super ne NBS NBS TV NBS television era mu period yeyo inze that is when I made a decision nengamba I'm saying my family members yomwa agenze mu radio I want to go to you chechangwe za internship ku NBS ningi na kwa NBS nikula intern mwonje na njita I was really good.